Ekiriwo kati embeera Segirinya Muhammad gyalimu ekaabya amaziga. Bulijjo wano mbadde nkugamba nti olina okwongera okuteekamu essaala okusabira Segirinya Muhammad kuba embeera gyalimu si nnungi n'akamu. Nga bwekimanyi bulungi nti ono ali mu ddwaliro era embeera gyalimu yeeraliikiriza abafamire ye bagezezaako kumudimandinga basobole kubanga bamutwala bamuwa obujjanjabi obusingako naye kikyagaanye. Wabula essaawa zino wenjogerera waliwo ebifaananyi ebitrendinga ku mukutu ebitrendinga so big time. Ekifaananyi kino abasinga kibamenye emitima. Bannayuganda abasinga abalabye ku kifaananyi kino kibamenye emitima tebalina na byakwogera. Ekifaananyi kino Segirinya Muhammad kyalabikiddemu kiraga ng'ali mu yunifoomu y'abasibe. Yunifoomu y'abasibe ali ku katanda ate mu nnyindo nga bamutaddemu pamba. Kiraga nti embeera gy'alimu si nnungi. Embeera yeeraliikiriza. Era abamu ku Bannayuganda balabye ekifaananyi bagamba nti omusajja waffe ono yandiba agenze oba agenda. Abannayuganda kati tebakitegeera oluvannyuma lw'okulaba kino ekifaananyi beebuuza ki ekiddako. Wabula essaawa zino abantu beebuuza ani afulumiza kino ekifaananyi. Abamu ne bagamba nti ndowooza waliwo ba officials mu government security abamuliko abalabye embeera nga yeeraliikiriza mu butuufu nabo ne bamenyeko emitima ne bagamba nti kino tulina okukiraga Bannayuganda bamanyi ki ekigenda mu maaso ku mbaka Segirinya. Nga bw'okimanyi bulungi nti emabega kwa Bobi Wine yakyalira Segirinya era yagamba nti security yabagaana okuyingirayo n'amasimu basobole kubanga bakuba ebifaananyi balaga abantu ki ekigenda mu maaso ku bulamu bwa Segirinya. Kakati bino ebifaananyi bwe bifulumye era ne tuddayo ku kya Bobi Wine kye yagamba nti mu government mulimu ba officials government beekozesa nga bakolera ku order naye nga nabo mu mitima balumwa balaba bye bakola si bituufu. Era Bobi Wine wayogera nti mulimu abantu mu butuufu abanyolwa abalaba omuntu wabulijjo ng'anyigirizibwa nabo ne balaba nga mu butuufu bye bakola si bituufu naye nga bali ku order alina okukola ekyo mukama we ky'abamugambye. So far embeera Segirinya gy'alimu yeeyo yeeraliikiriza. Omusajja ali mu mbeera nzibu nnyo, ali mu critical condition. Mu butuufu bino ebifaananyi Bannayuganda basinga tebakyalina bigambo. Wabula nze kiyinza obagamba nti mwongere okusabira Segirinya Muhammad, twongere okuteekamu essaala zaffe nga bwekimanyi bulungi nti Mukama Katonda ye Kamala byonna, yennyini buyinza era yakola buli kimu tewali kitasoboka. Mukama Katonda bw'oba ositaddewo kumwesiga akola buli kimu n'ekitasoboka akiteekawo gwe ky'olowooza nti tekisoboka. So kakati omusajja tumusabire wabula tetumanyi kiddako fena ebibuzo bingi oluvannyuma lw'okulaba bino ebifaananyi ebitrendinga ku mukutu nga beeraga nti omusajja ali mu critical condition. Ebyo byonna bwe bifuluma Bannayuganda beebuuza bakuba mu gavumenti bakubamu ebituli bagamba nti lwaki Segirinya Muhammad temumuwa famire ye oba temumukkiriza kufuna obujjanjabi obusinga kwawo. Singa ebintu bigenda bubi kakati mwenga gavumenti mugenda ku asalinga mutya abafamire ye abaana be bakyala be n'abantu be abo ku lusegere? Mugenda kubawa asaki? Kubanga embeera yo weri nzibu ddala teri asobola kugipredictinga. Naye nga tukyagenda mu maaso n'okufollowinga updates zonna zonna gwe ky'olina okumanya nti weekumira ku mukutu The Buzz UG tovaako ku mukutu The Buzz UG gwatana bakusubscribinga. Subscribinga onyigene ukadeka notification. Nawe alina business oyagala kulanga naffe genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga nga bweziri. Nawe omuyimbi oyagala tukuandikira kayimba kuba ku simu yange 0708214875 tusobola kubanga tukwasaganya business tusobola kubanga tu promotinga talent tovako.